Yes, tukyali w'omukulu wa Y2K era nga ku baana bano abandi wano okumpi actually be bamu kwabo bagezezzaako okulaba nga avumbula nga bwe twagambye nti tulina okukola ebintu eby'amaanyi mu bantu baffe bekkirizeemu baana ba buwala ekitali kya bulijjo okuba tutalaba bantu baana ba bulenzi nga bakola ebintu ne bo bakulaze nti talenti yaabwe tebagituuliridde katono nnyo katubabuzibuzi kimu bibiri then tujja batubafuna mu full episode yeddako ng'omukulu wa Y2K atulaga omulimu gwa DJ na biki oba oli awo byagwagala abavubuka ogufunamu. Erinnya mpitibwa West Margaret. West Margaret. Nalugo Vivian Pasi. Nalugo Vivian Pasi. Actually, lwaki muli wano leero era mukola kino? Tuli wano okwagala kutumbula talenti yaffe ey'okuzina. Nga tusobola Mr. Y2K atuyambeko tutumbule talenti eyo Mukama gye yatuwa. Ndi wano okusobola okusaba Mr. Y2K asobola okunkwatirako nsobola okutumbula talenti yange njirage eri abantu kuba saakubeerawo nga njituuliridde ate nga njirina nga abantu tebamanyi kikyendi. Osuubira wa okuva kati emyaka nga gigyo mu maaso singa Y2K ky'oyagala akituukiriza oba nga akikola nga bwe kirina okuba? Nsuubira okuba omuntu kwabwe abanaakulaakulanya eggwanga lyaffe Uganda. Kuba tosobola kutuulira talenti oli tajja kuva eri akugambe nti olina talenti y'okuzina nga ate togimulaze so kati olina ogimulaga naye alabike ng'akwongerezaako. Inspiration ekola bino mugijjawo? Inspiration ekola bino twagyegomba tulaba videos abayimbi ze bakuba n'olaba ng'omwana azinye nnyo n'omwegomba n'ogamba naye Mukama singa ekyo nange yakimpa. Bwe ntuula n'entunula TV n'endaba videos ez'enjawulo ne neegomba ebibuga n'ebifo abazinyi bye batambulamu n'emirembe gye bafuna kale n'ebintu ebirungi bye bafuna mu talenti yaabwe nange neesaba Mukama mbeere ngaabo era ne neegomba nange ekitone kyange kitumbulwe eri abantu. Ebigendererwa byabwe ebirooto byabwe binene nnyo era biwanvu nnyo naye nga tukkiriza nti ke beekutte omukulu wa Y2K nsuubira okubeera nga ekyamazima bagenda kubaako ekyenjawulo kye bakola era nga we tuli tukyali wa mukulu wa Y2K era mbadde tufuluma n'atulaga omu ku bodyguard be gwe tuli naye tunyumirwe biki byakola comedian akola ebintu eby'enjawulo naye nga twagala tubirabe tubikulage ggwe omulabi waffe owa Focus TV. Omukulu erinnya? Amanya gange nze Kama Francis ejiya sente Ndulumbi Kalefu. Ndulumbi Kalefu lyeriya sente? Yes. Alijja ku manager wange Yasini Kasiba nti Y2K. Yali kutuuma oba? Yali mpaali ejiya sente. N'okusalawo n'ogaali erijja okulya sente. Weerabawa era singa manager Y2K akwatirako nga bw'olowooza weerabawa emyaka egijja mu maaso? Neerabawa. Talenti yeno gwe kiki osuubira okyasuubira kuba ki era osuubira kuba nga okoze eki mu maaso? Nsuubira okubaako ow'amaanyi ku bakomediani bano ab'amaanyi okwegattako nabo era nga manager wa Y2K yakasiba nti Yasini nga yanjige. Bifo ki by'otambuddeko ng'okola kino? Bingi ntuuseko Makindye Ntebe Road Wakiso yonna nkoleddeyo. Bubaka ki bw'oyinza okuba omuvubuka ssaawa zino ali mu kwenyuma atalina kye yatandise alowooza nti oba ebintu birina kukolebwa baani ssaawa zino omuvubuka oyo ali ku Focus TV kiki oyinza omugamba? Kyenyinza kati omugamba alina okubeera nga musajja w'amaanyi ng'alina amaanyi alina okubeera ng'alina empisa mu bantu kubanga nze singa naye sirina mpisa manager wa Y2K teyandinkwatiddeko kweyongerayo kuba yandaba nkola komedi wange bulungi nga n'empisa nina yangamba jja tugende nkuteekemu sente nkwongereyo obeere bulungi ekitone kyo kibeeyo kyeyongereko mu maaso. Omuvubuka ky'omugamba abeere nga wampisa nga n'ekitone kye takituulirira ekitone kyonna kyalina akiteeke mu nkola kisobole okulinnya waggulu. Byenkola ebyenjawulo nzanya comedy asobola okusanyusa abantu nenteekamu obukodyo abantu nebasobola okusanyuka obulungi. Y2K agambye nti oli bodyguard gwasookerwako? Kituufu Mwanjo
ne bwe mba nyina obulabe bwe njagala mutuusaako osobola omugaadinga nga lwaki kudyo ki bw'okozesa okumugaadinga tayikonde kikyoyinza okunkolera kati wano ekijjayo komedi wo oba kukijjayo gwe talent gy'olina nsobola okukoleramu konna konna twabagamba nti Focus TV tuliwo okuzuula bintu byanjawulo ebipya ebitone ebyenjawulo ebiri tulina naddala ffe bannakyankwanzi nagamba nti mutuyisaamu amaaso buli omu ayinza okutuyita ky'otuyita naye effe kati bw'oli mu kulaba era byebyo bye tuli era nga nkusuubiza nti bingi by'ojja okulaba era by'ojja okutufunamu ng'osinziira ku platform eno. Bye bye.